Gwe omulabi wa HGTV tukomye una programu ya fe zula amazima zula amazima wano kugundi ku HGTV jukira ntino bulirwa mande lwa kusatu nolo kutano sawa tano tubawe tulinyo okulaba nga tutanya ensonga ezibazitambudde mu Uganda mu nsi yonna sako ne mu Africa okutwaliza awamu anabagamba ntino ndeta abantu abakwatibwako ensonga abantu abemanyi ntino bajja tugasa era abantu bemanyi ntino bajja kugusa ensonga zenyini nyini zetuba twagadde olwagwa twalina omulangira Nakibinge ne mumbuuza amannyage banyi nnyo mwasindika message nga mumbuuza amannyage amannyage mwajjanga inbox zange nga mumbuuza amannya naye waali nnyo era ngenda agenda bawulira amannyage amatuufu otherwise sigenda kulwawo abantu abatulabira ku YouTube mbeebaza nnyo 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 mwabakomenti nga buli kyemukomenti nga kyonna obubaka butuuka naye kasita omanya nti n'olulimi lw'okozesa ebiseera ebisinga olulimi lw'obaokozesa ku mukutu gwonna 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 kyoleka obugunjufu obwo n'obugunjufu so mulangira webale natero kuja. Nangu sensu kukasa. Soko buuza kubala vitu gende? Mbala msisa kwenye mwena. Haba tulaba. Elani ni wazamu kama katondaa shaba kumi. Nimbi wazano kuwa yobudibo mwe. Okusibule tuuliza. Na haba mbi tuligwe bituwa ugende kone. Bituwa giza kebili uzo. Haba mwene kapijama mkuru. Nini wazo mkuru. So amewa mita. Kwaya driver. Amwebaza nnyo yobwe ekigambo kye yasooka nakyo. Ekigambo ekinene? Ekinene naye era bampulira nti mukwaya driver tasobodde kuwuliriza bituugidde n'asooka alowooza akantu ako ndowooza bo ekyabamalamu amaanyi oba ekyabaita abamu okuvuma kubagamba nti oli tasobola. Nende chidambo mkwa Trevor ndoza nayo nga kuandika comment yoba tiyasaba munyo nga kitasobola. Nze bwe ono bwabateera we kubu n'abagamba nti nze nayite eno neno. N'aba muli ku lusena nga yayite eno neno okusobola okufuna kino. Kati ate gwe ayagala okumuggyawo abantu abakulu ne bagezaako okulaga nti owaayo waali ku tteka eno neno. Kono gati ebyo tebiriyo batonyomye. Kati mukulu mukwa Trevor olona mukyalo omu. Kwe kunyoma kwe twogerako. Nate nkulambikidde nti kusinza ku bigambo ebivaamu. Byali badde mulungi. Naye ekizibu kyakola kino. Kyakusooka kutawuliriza. Omuntu taba namanyi omuntu aba n'erinnya. Nakibinge. Nuzi wa registration ya baza masimu weza achi. Uya sana kwa Nakibinge ke chimbugwe. Nakibinge ke chimbugwe. Ati ni mbira ni ili antumi umana wa mutesa. Uudu bide bide bamo ya na kau nye ke kubulia jo. Ili nyali ya mkua atangabu. Mti mpaji sato kufe mnyo ni Uganda nesese. Buli mutabazi ye na. Bona zemba kule mbira. Abatani bali ya mmeri na yeyo ganti. Amayimbe gonna amatabaazi, emisambo gyonna emitabaazi, egitabaala, obujjaliba n'egitabaala ensi yaffe eno Buganda. Nze njikulembera kubanga nze mukwatangawo, era nze nnina engabo, era nze nnina effumu lyagyo ettabaazi. N'obeerawo n'erya jjajjanga omulwanya muli. Eryo lyeyafuna nga bwe nagamba nti n'ekyoba eky'omubazi, Ssekakozi yafuka eryafunira ekibugu mu lubaale. Nti jjajjange yabanyumira mu baali bamaze okutuuka e Mulago n'ayagala abazzeeyo gye baali bavudde atuukirawo omuyite gwayise ng'amafumu gamaze okukola ki obumuggwako kati n'abagamba ni mukyala w'ennannono n'ekimbo balamuga nti owaayi twalizzeeyo gye tuva amafumu gakozeeki gatuweddeko gatuweddeko n'abagamba nedda obulamu bw'abantu bwayise bwayise musongole muli tulwanyise ki muli era mu byafaayo ye Kabaka eyakisa omukono ng'ali ku lutalo kwennyini. Ng'ali ku lutabaalo kwennyini. Ku lutabaalo lwennyini olugamba nti abanyolo mudde wammwe Buganda mugireke nga bwekola ki ngaffe bwe tujagala. Katuwali ekintu kyonna ekikwatagana ku Buganda okulaba nti boddayo ennyo ennyo mu kitiibwa kya Buganda. Abantu n'abatulaba muwulirize nnyo oluyimba. Ekitiibwa kya Buganda. Ekitiibwa kya Buganda. Bakenti bajjajjaffe baalwana nnyo kati omuntu yenna ng'oli Muganda omuntu yenna ng'oli Mulangira n'owuliriza oluyimba ono olaba nga bajjajjaffe bye baalwanirira
ati ne babi kuuma ku mulembe gwabwe gutali gwaba na bagama ati basoma ero muyimbi omu basudde yagamba nti lwabutasoma nibali bantu ebintu byokusaba bakola kibali tyanga ifa basomye kati tugwagobadde kati bawuliriza oluyimba olwo nti ekitiibwa kya Buganda n'owulira ebisoko ebirulimu n'owuliriza ebitundu bino gye babisengekamu bajjajjaffe engeri gye baalwana ennyo ago batufuna busungu ku ngeri Buganda gyesaanawo ago tujja kuteekamu bano bannakabala bagere bawawu abajjobuzi naye basobola okuba nga baagala Buganda n'okusinga Baganda bennyini naye ate Omuganda yenna ng'oyagala Buganda sooka olabe ensobi eziri mu Buganda yo nigwo bokeere kya n'owaana buwaanyi nga n'ensobi toziraba abalabi bajja kugamba nti ono awaana bajja kulowooza nti gwe okwogera ennyo n'okulaga nti oyagala nnyo ekikufuula Omuganda Omuganda yenna olaba ensobi buzikola ki bezitambula Omuganda teyekkiriranya wadde bagamba nti bankonyo teyekkiriranya ekintu kyogere nzijjajjange Kabaka Mwanga agamba nti weogeranga amazima n'ogabaka kutwala mu kufa ekyakyogera nnyo ate nagamba nti yawula omuntu aseka nga leba ekimusesezza n'omuntu aseka nga lebidde ekimusesezza kubanga gwe olengera abantu nga baseka n'oseka oluboozi seki ate bw'olaba aba ku televizoni ekikusesezza osobola okukola ki okuseka ti nze abali eyo bwe mbanga owulira nti n'ensonga gye njogeddeko nsaba nnyo Okay, omulangira ebadde introduction ebadde ko mpavu ngagezaako kulaga ne mulangira olwo ensonga gye njagala twogereko so far etambula mu ggwanga nti tuyina almost wano kigenda fuuka kyateeka okulaba nti no buli mukozi n'omukozesa babeerako n'akasente kebatereka mu National Social Security Fund abamu gye bayita NSSF. NSSF okuva emabega yonna yonna tuzenga tulabanga yeetabika mu mivuyo egy'enjawulo ettaka abaguze ettaka lya libuze simanye ettaka sente baziteeka ki nti ne bw'ogenda ku NSSF saawa zino okuggyayo sente ze ez'obukadde kiyinza okutwalira ebbanga ate mwana wattu waliwo n'ababbi abali mu NSSF nga bw'ogezaako okuggyayo sente zo bakayungirizi bano basi balina sooka okuggyako percentage. NSSF bw'otunula kye kimu ku bitongole bya government ebisinze okufiirwa sente nyingi ennyo bw'otunuulira okusinziira ku ssaababalirizi w'ebitabo bya government kiki oyogera ku NSSF omanyi ebintu ebimu lwakuba nti neebaza nnyo TV zino era nkwebaza ebintu ebimu mu Uganda bitambula ne nsonyiwa kansula gavumenti yobuddeko nabagamba nti aba opposition si be balabi ba gavumenti ate mu abali tudde mu gavumenti mwemuwa aba opposition ebyokwogera n'okwebasinziira kyobalaba nga balwana nnyo kulaba nti bino bano byeboogera nibyo baze bakola bantu abazze nga aba opposition tebabakkiriza biraga bannayuganda nti gundi agenda kwogera kusanga bwetu nti mu Muganda okwogera bannayuganda nagamba ekyo buvuddeko nti omuntu yenna atudde Kenya ne bamugamba twagala miliyoni z'abantu 24 abasinga obusiru mu Afirika tasobola genda Kenya tasobola genda Tanzania tasobola genda Rwanda ajja akwata kubo najja Uganda direct yereka nawe miliyoni enye abasinga obusiru ajja wano jyange yangamba nti ogera amazima gabwa kutwala mu kufa Uganda tuli basiru Uganda teziri miliyoni 24 ziri miliyoni 4 nekyo ogamba ekitundu batwagala miliyoni 24 ez'abasinga obusiru mu Afrika jya Uganda population ya fa half yonna tuli basiru si kiruma olw'okulaba nti abamu ebitambula mu ggwanga tebabiraba abantu omulabe wa gavumenti yona ali mu gavumenti so so no position nga abamu bakitwala yona ali mu gavumenti yennyini lwaki ekinja kinyonyola kati soke tudeyo ku nsonga ya NSSF nze sina sente mu NSSF lwaki tokozesebwa toli tokola mu kitongole wabula nina omuntu yenna takozesebwa era omuntu yeekozesa
Muluganda, mpozi na gama nti Uluganda uluwa mwe. Abaganda giri, uwa unu nakabala na hii. Kono na alunabala, nabala na wadu chikichila lila. Na hizi Uluganda uwe nune, muzukuru wa muka sesese. Omuntu teyeko zesa. Nga jinaka chiji, mwicha wende china gama nti, deka gama nti emabe gako. Bagamba jibufu deko. Kakati omuntu. Owa kubuza nti owa ikati nga kwenti, ogola wa, tinze mpaka sabu wa mwami deyo, semakula. Oba ndi nekolera jangi. Okupakasa manyu kulala nyato, mupakasa aba mulala nyono omukozi. Nadda sebo mte yoko zisa, mnumu muna aba wandika, ayugambi mkulu wanginavi soma, mnye muta nukoko yoko zisa, mte yoko zisa. Mtu wabira nekulira jangi. Kati na ina yo, abava mbura mbwense nunga sente zikizili. Na ye, tituwaso uloga zifunuhuli ya wabagi za kubakulu wangi, zilo ndola. NSSF, evya yon sababa na Uganda, chine chindo chisikia vya ufuzi. Tuogera kusendeza abanna Uganda abatali bakozi ba government ndiye basasula obulizi fa mbitongole byenjagulo nga zaba nantu betebikala ka sente kawo kyensobola okugamba batulaba mu kiseera kino sente zimwe zisinga obungi ez'abantu abava mu bulamu bw'ensi eno ez'abantu abamu bakyali mu bulamu bw'ensi eno naye nga bwe batyo teziriiyo Totengula bana Uganda mitima nawe. Sente za mwete ziri yo. Wanayo jia kuleta bana Uganda wakuziri kanga walu za sente za wete ziri yo. Mwibana tirika sente zo. Olina kile cha nagama nti Uganda. Obumu afili kwa obumu na Uganda pika sobula kuwe chinene nyu. Aja kuma kumiaka nsambu kunkago. Ukuangala. Ukuangazi. Lipoti zimu tuziuri yanga bazifuru mia. Boba nafabe itabaivu. Nenga siba kunjifu. Kakati esente zo yogera kula kigamati lwaki we nsabira ku myaka 5 gonga mama ali kuweza myaka 7 lwoboka dia 5 bo kyasobola kukula anzimpe nzitele zo kuvanga ne myaka 18 oba 2 mpeze se myaka 5 zimpe atembe kuna chenne kolera nga chai no busobozi ko ngamba te kiri mutakadira ku myaka emeka kakati sente zo tiziliyo bana Uganda Chengaga na mchulizo wa liru. Senti zaba na Uganda. Zaguam. Uruna biru nsomba biyuma. China gamba nti chinga mwache nsomba biyuma. Nti. Akasura ako. Oba akasura ako akakula angi mmesi. Keka antuko kina vira kudari ngije kabamu. Na gamba nti nsomba biyuma. Etandi kila kuwa hizo kubengoye. Neba kushira nengkumbi neji walula tegenda kulima. Bemalizo kubengkumbi. Atenga na kudene mfundiru. Netuwali jiko, tegenda jiri, tafuza sukari. Netuwala foko, tegenda jiri isa. Na gamba kasobola nukubwa bomu. Nga tekama niti bomu ya jinsi yu, wenjiteke ino jinsula. Yesobulo tulika na ntulikila kwa. Bano babba, na ganti bali babbi, negafuka agabbi, nebafuka nsomba biyuma. Teba kumia kutaka na makolero. Njagala muna Uganda, ayagale chintu chino chino nyeleza ako. Kinoonyerezeeko mujja kira abantu kyogedde wano era muli ba mukisa ffe tubawa bimunoonyerezaako era ne mubifumitirizaako sente za NSSF abantu b'enju emu okusookera ddala yali enju emu nejjanga egatta naye otugamba nti enju emu ey'enju ndowooza eweramu abantu kati abasooka 40 Njuche. E nyumba, bonjogera ku nju emu, jetunalaga ulumaje jitegera. Esende zata nikofuma mchenda mu NSSF. Ndaziva mchitongole. Sijia baga amanti chenda mkago, ba chenda msambu, ba chenda mwunano, ba chenda mwenda. Habla mu 90s, mzungu chaita 90s. Na yomu kulembeze wa Uganda, au mfuzi wa Uganda, President Yoweri Kaguta Museveni. Mu mwaka gwa 2012 mugumu
chenjo geda nchika kasa yali sivinga oba ya fune barua yali emu kaka santi NSSF buli mwezi evamu milioni za dola 5 nga ziragawa banayuganda mulabange nyingi neteri iyo kitongole kina sente mu gwanga na kuinga sente nga NSSF singa na revenue era president Museveni mukuwandikira ebbaluwa eno bamulaga nti sente ezo ziyamba ku opposition ebbaluwa gye yali sivinga nga ye mbuze bamu NSSF neziyamba opposition omulwanyisa yaliwo ebiseera ebyo Dr. Kizza Besigye yali azze president Museveni we yafuna ebbaluwa eyo yakola kyemusuubiramu ate n'ayonoona gye tujja okugenda naayita abamu abanaatulaba ne bawuliza bye tuwogedde mujjukire omwami yayitibwanga Ayume nteebereza kubanga ng'emyaka gyali gikyali nga yali Antony Geno mu biseera ebyo neyomukyala yayitibwanga Bakoko bakulu bakoko at least ye namulabako bamulabako abayite Entebbe pulezidenti yoli Kaguta Museveni alaga omukyalo ono Bakoko ebbaluwa eyo amugamba njagala okinoonyerezeeko sente zino ziragawa era zikola ki kigereesibwa nti bamala okufuluma State House Ayuma agamba Bakoko nti kino ekintu ogenda kinoonyerezaako ogenda okwekanga nga kikomyewo mu State House munda mu nyumba eno mm. ne Bakoko agamba munywanyi we nti newe si kinoonyerezeeko nga bwaŋŋambye era tekirina makulu bonna agamba nti nkireke ate ŋŋambye nnoonyereze kati kankole kyakoze eki kyaŋŋambye nkole tiyakyogera bwogezi yamulaga kikole amugamba akikole so tiyakoma kukyogera bwogezi oluganda olumu nja kutereeza kaakati omukyala bwaddayo mu ofiisi ye yasiba sente ez'okumala emyezi emeka esatu ezibadde zifuluma waliwo era omukulu omu mu nnyumba eyo n'amuyita n'asooka amuwaana n'amugamba nti gwe oyina minisitule ekyasinze okubeera ne sente nnyingi mu ggwanga era gw'asinga obugagga n'ayagala amuteeke mu nkolagana eraga nti jjayo musanvu otwaleko bbiro tuweko ttaano naye nga wa mu nju eyo yaani oyo boogere nkugira nzebatumye nkugambye wa mu nju eyo nagambye nti bigereesebwa mbu tegeeza nawe oyogera bya mbu sigambye nti mbu bigereesebwa oluganda funa omuntu nga tuvudde ku TV akutuuze nkubuulidde ne omukulembeze w'Oluganda bwe yafunira ebbaluwa na bandi bye yategeeza banoonyereza amanya gamu gyagategeera ono n'akigaana bwe yagaana okukola ekintu ekyo n'agenda maaso n'okugugubwa n'entalo ne zitandika ez'omulwanyisa n'alemerako mu mwaka gwa 2004 okuva 2010 mpaka 2004 NSSF yayina sente ngesobola n'okuwola ku mawanga amalala nga bwe batuzeewola nga sente kubanga mu myaka ena zaidi zikyafuluma nga ziva muki mu NSSF ez'abannaffe abava mu bulamu bw'ensi eno n'abamu bazifuna naye abamu kakati mu 2004 omukulu Gerald Sendawula amanyi abatulaba ku TV abatu mu comment mujja tuwa amanyi anyiza okubanga nanga ngoga ngo oyinza okuba ngo okugera si mu minister yali minister Sendawula ne ya eri eddiini sibitereezeza mukulu Sendawula awandikira omukyalo ono oba amuyita amutegeeza nti sente zino ziri mu NSSF zikwata ozireeta no mu finance eri ez'abannaffe bano zebafuna ku public service ne wandegeya bazigatte omukyala bw'amala okuwulira okufuna ekintu ekyo banga bamulagira kola ekintu ekyo yagaana
mukumi biri mwena mwezi gwe 10 kibudaga ati mukunembezi yagamba unano nyirize giziraga ati nayo nono uruva nyuma mukumi biri mwena mwezi gwe 10 president nyina tawandikira omuchalo uno bakoko amugamba sente kitufu zivenu zidde mu finance by that time bakoko yali achaliwo mu mwezi gwe 10 ngubudde nawe baruwe rajinsivinga eve omukuru kadi sente mune achikola ko omukuru akozeki ayogedde zigena mu finance zigwa mikono za janzi ne mbabazi amama mbabazi we batandikira saga ya temwangalo olubatandisu ziyuza yuza basi tulachisaga ndacho nane bakitwala mu finance sente za ziva muzivude mu NSSF nga senda bulabye ya kisabi zigwa akigano no omukuru awandike ebbaluwa mwezi gwe 10 alagira bakoka je sente zineno aziteke mu finance bali oliji yali aziise zije batemeteme zo naba transferinga sida muchi mu finance zigwa mikono jamba bazinenzei ngugambe watandikira saga ye tema ngalo olonga zikudde mikono jabwe Ulichi yali awakanya sente zidamu zitambude mu byobufuzi byabwe mu bududu bwabwe zitambula nenga zituse mikono jabwe ochiwulia bulungi sente za bana Uganda sente ezo bana Uganda muulirize zibadde zibibwa nga ziva mu Uganda kyena gamba nti abantu de ministries abantu yotugamba nti batukulembera si bana Uganda lwaki sente zaabo tusobola kungamba n'omuntu abadde IGP ng'akulira polisi ya Uganda Amerika nega nti sente zaali neno zikwatiddwa IGP omulamba nga Moses bwamala nze bana abantu abo nagamba nti omuntu nkuwa ekitiibwa okuyita honorable nga nawe okyewadde era sa okuyita honorable ne bwoba oliani ne bwoba oliani nagamba nze njogera amazima agabagantwala mu kufa kuba ne bwenfiira migenda gamba nyiyo Oganda jjajja ngumanga ngamanya nti mukolerere okudda ku emyoyo gyammwe okuzuukira kw'omuntu gwe mwoyo gw'omuntu ogudda kati gwoba olagawa gwogera mu ggulu gwe omwoyo gwe gujja kudda uwo gudde wa nzadde gujja kujjanga ku baana bange gwogere tokkiriza nno wali eggulu sigambye okudda kw'omwoyo kiki kugudda ku nsi ate ffe omwoyo okuba tumanyi omuntu olina okugenda mu ggulu kiri yemeka njogera Luganda nagamba nti okutandika ddala mu lubiibiri mu gwattonda bingi byentegeera era bingi byemmanyi mbimanyi ate nembitegeera mukuru Moses ali yayimiriranga ndaba zake ali rubaga Bobi Wine ali ku migo bagamba n'okugata kyayogera nze nkoti nganye ebigambo ebyogerya ku TV mukuru Moses ali n'agamba nti omuntu yenna n'akwatibwako ng'atulugunyiza ekisolo kyonna agenda kufunanibwa mugwa kulya mu nsi yirukwe okutulugunya ekisolo ninga abantu bali ku bitanda babakubye emigaluwa ona alumiriddwa eki naye bakugamba nti IGP mu bintu ebimu abadde akukusa n'amasanga IGP akukusa amasanga Amerika ku nsonga aliki akwata ebintu nga bwe twabibulya amawulire kati nkulaga nti bwe si bannayuganda ekyo tekibafuula butabula bannayuganda munnayuganda teeka wano ekisolo bameka batalina masomero ekyo tekifuula muntu kutaba munnayuganda mukulu mulangira ngenda kulaga ki ewali ebintu byabwe balina amayumba sawasa abo si bannayuganda munnayuganda oba munasamini ya kugamba njagala mumbule ya akaunti egi eri ebweru wa Uganda kubanga yali munnayuganda ono munnaffe biba bikwatira mu Amerika kitegeeza mu Amerika nawuliddeko naye mukulu sinakiraba mu newspaper waliwo emiggo bakwatidde amayumba e Rwanda kitegeeza nye munyarwanda ekyo omuntu okubeera ne dual citizenship mulangira tekifuula muntu butaba munnayuganda nze ndi munnayuganda alina obutuuze tolina butuuze mu nsi ndala wuliriza so siri munnayuganda by birth saazaali obuzaalibwa wano nga bwe biri ku ndaga muntu ku mpapula zejjuza bwe biri ku mpapula za passport Uganda ni by birth saazaali obuzaalibwa wano
Nino obuvo. Oine nsibuke mirandira jojo na jiri wano. Ndi muzukuru wa kabaka. Mwanga basa mulekere. Mukasa. Chiwa mirembe chiri vuntende Danielo. Umwana wa kabaka Mutesa. Uluberiberi. Muzukuru wa Suna. Ndi mubigere bya kabaka na Kibingo omulwanya muri Kongo gye kaso mu busiro mu gw'emisambwa. Mutabanyi wa kabaka Kayime na Bulagala muzukuru wa kabaka Kiyimbe Ssentema. Kati nze nina obuvu. Ne bali bayiro. Tosobola kungamba nnyinza kwata se n'enzimba ennyumba erasa nandeka sente South Africa. Aba South Africa sente ziri mu nsi zaabwe. Kamilioni yagula amaka Amerika era na alina makama. Osobira simu na Uganda. Ekyo kyanjawulo. Dembele nona byesente ze gwanga nazitekebwe wa Uganda abantu mu Uganda banyika milioni muntu nga ye tusobola kungati sente za kayivula bazikwatidde mu America nga abantu ekisolo gyava wali yamakolera ameka ekisolo gyava zibyo primary meka kimukakatako ye kikakata kukayivula okuzimba ando kwanti babanzi buzitekebwe wa Uganda teka amakolero teka wo Olinga sente zenga yengo muntu kimukakatako zispending nga bwayagala banusiba na Uganda munasi tateka sente mu seta liye oli mu na Uganda bweita ate gusinzo bazikwatya mu nsina banusiba na Uganda kije kunze baina nyume South Africa njezi bamenyere mu kwe munezo zigiziri South Africa nakugamba nti echavira ko Zuma obuzibu je buvude kutija kude kutija NSSF ne nkulaga nga Zuma akute milioni 19 ziyayini za Gaddafi ayita mu no fly zone azayo milioni 10 mubana Uganda chemutayina ntibale ba South Africa batabuka milioni ziyasigaza akwata ko milioni za South Africa binamu abiri akola upgrading ye nyumba ye egwanzulu mukandura akwata ko milioni za South Africa bisatu muasatu agula apartment ziri bulletproof e Dubai bamubuza sende zako ya mwaza nazo kula mu FM bank bagenda kutoka mene kona chi ngateli hiyo ane bamugo nego tesobola nchi kugamba bana abantu wabba sente zino mu NSSF ne bitongole ebyenjawulo bazi transferinga nga baba zi transferinga mu nsi bazi sindika mu nsi zirimu ebyobusubuzi China, Thailand, Bangkok. Bwezi tuke ino baina oba agenti baabwe, agenti ya jako za jeko mutimango wabachitigira ganako. Zino senti, eziva mchitongo lichi nunezi bibwa, nebaziteka kwa akaunti, zini mukazinga bakaita Channel Islands. Zino senti za NSSF zima bajiza agenda anga, obana ulikakano njezicha agenda. Bwezifa nkudamu banayuga na mwuriza chintu chino. Bwezenteza mwezi biwa katika abantu wabari mchitongo lio baba inasiri mchitongo cha NSSF. Bweza biwa anga wababu wezi biwa. Banabazi biwa zichindika mwusi zineziri mwe biwa usubu zinge zikendo kusubula. Jeba inaba agenti baba wabakula kwa akaunti za abwe. Zino senti neziva mwusezo. Nezige na ziwa kwa akaunti. Eyali badenga ugamati obutu ukiro wazo na nezige na kweyo ngira yo. Akazinga bakaita Channel Islands. Channel Islands ni waliyo lindise, waliyo gwandise. Kalo Channel kalo Islands kali wakati, obe kizinga kyo kiri wakati. Kiri wakati wa Bungereza ne France, wali ebizinga ebi bisatu. Gwandise, Jersey ne ka Channel Islands, oba Channel Islands. Sente zibuzitukira. Kino kyomolese kya NSSF. Waluwa company baji itanga Uganda Company Limited. Uganda Company Limited? Limited. Company wa na Uganda erija salingi wa umwaka gwa lukumuru enda sisatu oba 1903. Ku 13th Road Lane, 13th Road Lane isi randani. Habali randani orugudo lomurumanyi oba leni yeyo. Uganda Company mkumu enda kaga mwenda ya chusa naifuka Uganda Company Holdings. Kampani yongeri mu Micho Kotsi yaitwa nga Micho Kotsi T Limited. Micho Kotsi Overseas. Micho Kotsi East and Central Africa ne Micho Kotsi Limited.
zako ma Kenya. Kati kampani yu, Boyatunda ya ina senti ya Boyatunda kampani ziri mu Eastern Central Africa. Nemaliza nisashili na mamanya ya ina negara huu. Kati zini nsumba viuma, nizikula huu kampani, ndero ni Uganda Company Holdings, mchizinga chituwa British Virginia Islandi. Mwaka chogo. Ba utande kia labata na kukukuta neche chini mu 1997. Ni wano mbili kumi na yeviri bagulao kampani. Bili kumi na yeviri bagulao kampani yo. Eno kampani baji isamu sente kuwa butifuwa jina ila nda wantubu na wakula maniranda lingi. Jiba kuwa yote liteka likodachi. Iba kugida. Iba baro medua nyonga wa muzira umuha. Iba na sente yechivi. Waluo mwenye guguwa itakazinga kwa nane gukira. Mwaka dinsuwa linsinewa sasulaji. Kakati, tiri waluo sente za furuma ezisu kamo tiri yonye Ngachira ganti zige nda gula taka. Na ye taka nyo tebali gula bubuzi. Sende zine bazi shuwa mu NSSF ntizi gula taka. Bazi teka kwa akaunti yomukula itiwa Yusuf Kagumire. Nazo ziva mu Uganda ne bazikola transfer nga bwe bazitambula ne zikokera mu Virginia Irani bananye nitaka ne bavayo ne babateka ke mungu eteka lyawa eteka lyirubwa wanu wanu ebagamba kuzimbedwa era buli muntu buli muntu yenali mu NSS fungo inayo sente zo tibabalimba temunyina taka rubwa sente za mubaze bira ngabala ganti bagula taka nezituka gezatuuka ate nebazigabana ezimu nezidda baba tubazanye mizanyo jyawe abwo itabanna Uganda Uganda ntiko kuula sente Kenya nenga ate ina family ina abantu abali okumpi ne family ngabenne sente zosulu kuula Uganda nenga ziri eyo gezivundira mulangira oyogera nnyo ku family katubu senso Tugene maso. Nje simani byogena kumbuza kuba nana nabinda wajyo kola ki. Mbanyagala abantu amanyi. Ze genda ganku gambi ani ya gambo nanu nyirize. Oli na mugantu jja kwekanga chikomye weno. Ne kama ne muntu munyine munimu yaita omuchalo na mugantu jjayo otwaliko. Kati era gwo muntu atulaba no muntu awuliriza chankizo okufumitiriza muti enena na gendo mbunyi fufumitiriza ne naye tena cho chankizo okugamba muntu am direct ntigundi ne gundi ye yagamba mu sente zikolewe ogundi ne gundi atwala sente za bana Uganda eh bikabara yafumitirize nzo mulamwa ngutute ne nkulambikire siko wachibuziza nze sase wano tuzo ndinaze ekizibu cho ina kiri kimu chembala bam nali manyi nti aba TV Obana bali radio station. Mugamba ka abantu nti wayo Janet tugenda kuogera ku kino n'ekino. Mutu gwira bugwizi. Kati awo muntu n'okozesa obwongo kulaba nti ogeza ko kunyonyola. Lwaki mubalasho bo yagala kola revision ku kyengendo kubuza? Ni no kukwa at offside oyogera amazima. Okulaba nti tuogera ku ebyo. So kati center za NSSF zino. Mukuru mulangiro onyonyodde bulungi nnyo gye tulaga njagala omuntu atudde ekyamukaka omuntu atudde mu kyalo omuntu abadde ajjibwako omutwalo be 12 oba 13 nga zigenda mu NSSF sawa zino yandikoze magezi ki because abantu bangi balina essuubi sente zaabwe gye ziri abamu bamala n'okola ne bagamba ku NSSF weri bensasudde ndikola kino Sawa zino, olowooza muntu muno yandibadde akola ki? Abantu kye balina okukola kuba kino tekikyadda. Nabadde njogerako n'omuntu omu. Ne mugamba nti Mukama yali tuyambye nnyo. Omukulembeze waffe wa Uganda naye kuba mutima. N'agamba nti kampumule. Teriyo kya bulambuzi mu Uganda kiyinza kuyingiza sente mu ggwanga
nga President Museveni nga atudirwa kitulo yere kanawe agende nga afuke zumba abantu bagenda mulambula sigamenti kisolo teriyo kya bulambuzi mu Uganda kiyinza kusinga President Museveni nga atudirwa kitulo Uganda esobola okuyingiza sente z'etamanyi muwendo kubanga obuvo bwa bukulembeze bwa Uganda ne ba president bavuze Uganda bonna bafiira ku buwanganguse. Aba akoze history mu Uganda nti yavaako nga mulamu n'atuula wa era kyekyo kya planning kino nedda yeyo tamu gye yasabye esemba ya umule nze nkyogedde kati abantu bagenda okuva mu nsi ez'enjawulo munaatandira butangire ne ba president saba ensi endala bafune n'essanyu ligamba nti Uganda nze tugiwadde bubi gavumenti wetewadde Uganda bills bweziti eyi abantu bakowa nnyo bwe batyo president sigambye nti bamukowa mpuliriza history wa Uganda teri mukulembeze n'omu yali avuddeko na mirembe n'atusigala mu nsi ye nayo no bwakikola kijja kwewuunyisa ensi njogedde ku Uganda sogedde ku East Africa era kya planning emyaka etaano gino gy'abasabye mumuleke akikole mu mirembe sooka no gye tugenda ye kyagamba emyaka etaano ayina ensonga bimeze mbuto ezitakuta ekizibu ky'abannayuganda kiki bwabo kyoda abantu kiganye ti President Museveni bukyanga zijja mu buyinza ku lw'abannayuganda n'omusolo gw'abannayuganda gwe tubasoloozaako sibazimbi sibakoledde yadde enguudo essatu naye mulangira nendako kyoba obuze ekyo awenjokuwenkugira naye oli bw'atuula ku TV naga nti President Museveni yakola oluguudo lw'e Masaka n'akola olw'e Mubende kaluma mpulira nnyo omukulu omulungi azimulindo abyogeranye mpunabanya TV oba muwulireyo ku mawulire ngayogera yakola olw'e Masaka yakola olw'e Mubende n'akola Mityana n'akola Kaluma Road simanyi Buru Road Luweru bazimenya ne president yabagambye weyagira waliwo factories meka kati waliwo factories 10+ za bannayuganda nchakugira ensonga eno guwagirize tonda nkwira okusimbya mtu ogere kushina mukuru Rogers Mulindwa n'abamu bannabyabufuzi abali kusaidia NRM babogere ebigambo ebyo enguudo zino kati akanyuge ku Rogers Mulindwa bwe mpulira erinnya Mulindwa naga nti mulimu amanya agankwasa ekisa nenga nakuwalirako nzeba nti wekyogedde Rogers Mulindwa n'atayawula kigambo kye bayita kuddaabiriza nakkola President Museveni enguudo ze boogerako aziddaabiriza naye takoze mwagala atonde wendala kye bayita okukola ndi musajja muganda ayina obuvu njawulo okukola n'okuddaabiriza nakugamba ekintu kimu nti abavuga bo bano abeeyita ab'opposition abamu ninga si opposition n'abali mu NRM nze mbalaba nti nze owoŋŋamba ekibiina ekyo nzirayo mu NRA President Museveni birajja nga amaze okufuna obuyinza yayogera bigambo ki kibi nnyo omuntu okulya ebigambo byo kibi mulangira ya nze ensonga yange wejjira weewaana tusabye abamu tugusenga emiramwa tukyali olesi twogera ku nsonga zange tuvudde ku kintu kya NSF olesi nkula ze sente engeri gye zibbibwamu n'ekino kye nkulaga kibba nsimbi oba kibba kya sente ekiriwo mu ggwanga ddala President Museveni n'otuula entebe ne wajjukanya ebigambo biwayogera nga waakajja abakulembeze abalemesa mu buyinza obusosoze n'obulyake yabwogerako bwensuubira nekifuluma nti oluguudo olusinga ebbeeyi mu nsi yonna luli Uganda nenga tekuliko ttaala n'emweyaka ne bagamba nti oluguudo oluva Entebbe mpaka buli kilomita yamalawo miliyoni za ddoola mukaaga oba 9.6 miliyoni za ddoola
njagala oyingire mu nsi z'abasajja abeera enguudo ze bayita zimuwasanjala ezaayita ku mazzi ezaayita ku mayanja ezaayita entindo zonna nga bweziraba naye nga buli kilomita baga nti yamalawo miliyoni bbiri mu emitwalo nkaaga n'olwamu mu luva entebe empaka mu nnyonyo obutalikuyadde ettaala n'emu eyaka bweti nebeera nga buli kilomita miliyoni za ddoola mwenda gwenoogamba nti ddala ovuddeyo nti ogenda tambula pulezidenti Museveni kankubuuze nawe nga bw'obituubuuza yatambula kulwanyisa buli bwanguzi oba kulwanyisa bubbi nga ansa kwekyo yatambula kulwanyisa buli bwanguzi gwe gwali omulamwa kati yali akeddekenkya n'agamba nti asukuseriti nejjo yagambye yafunye obukodyo obupya obulwanyisa enguzi kutega banno era ne Mayiga n'avaayo n'amuwaana nnyo n'agamba kati obukodyo obugenda okumalayo enguzi mu Uganda n'obubbi okutega bana ebyennyanja ebinene nga bitega abatega obumasu ne bakwata so kati president tumuwa emyaka etaano gino n'ekirala kinabadde njagala okukimuwa nange sijumuze nagamba ekintu kimu anti nze naawe ffe tulonda nze sirimu na no olindako linesatali kyaliko kulonda omuyaga nga gonna nga gukunta era ekyo mukama wange jajja mama nga akiŋŋamba nnyo we yakiŋŋambira omuyaga ogwo gwali gwa bintu bya Buganda ebyakwatanga omuliro naŋŋamba sirikirawo otudde leka omuyaga gukunte bugumaliza okugwayo okuvaayo owabule kubanga bw'ogamba nti ono yavuddeyo n'alangirira nti yakola kino ate nze bwe nteeka omutwe gwange wansi nkulaga nti asi yakikola nze abasinga batumanyi tuli abantu babiri nze ne mukama wange mubejja namusinasiwa ffe tweyita binyira ekinyira ekyo kiraba gw'olowooza nti ayimiridde n'otuula gw'olowooza nti gwe mugezi era gw'olaba ebituufu naye gw'ayimiridde n'oyogera era atambula nga gw'olaba nti gw'oli mu straight line n'otuula nga bwe tutudde gw'olowooza nti gw'olaba ki ekituufu naye ekyekinyira gwe ate oba weebase nga kyo kitambula ate n'emisana bw'ogandika nkisoberere nkikwate katuza kyebase era kiba kikola ki kiba kikulaba kati ffe tuli binyira nti emitwe gyaffe nekinalabye ku TV nyingizaako kyemulugunyako naninaani akusingako ng'akuzaayo ekiro nga kanti a nedda oyo gwe bakutte si yakoze ekintu kino ono yeyakikoze ono eyamuwadde amaanyi n'obuyinza okikola yegundi nakugamba nti emisambo gibakweka bingi bw'olira otanga oli Masaka nga tosula Kagoma ng'osula Kagoma bamu bajjawo omwoyo gwo bajjajjaabo gwe batwala e Masaka ne bakulaga kino twakikolanga tuti kino kyatambula kiti kati ffe mu birooto byaffe oba mutaliza obubaka bwaffe tutuula na omwoyo gwaffe oba emyoyo gyaffe gituula ne bajjajjaffe ffe batuyita balya mmere abatusinga okulengera n'okulaba kaakati nze si nze muntu gujja ogamba nti gundi ababbi baba bonna nakugamba nti baateekayo ebikuuli bingi nnyo naye ngaayagala nnyo obaoliawo obundaba naye bakuba nti ate kyemmanyi oba kyentegeera nti tunasinkana ku luno nani tusinkanye president Museveni tugenda kuyomba buyombi nani president Museveni ani kuba ye muntu gwe nali nkakasa alaba bye batalaba ambuulire bino byonna ebikolebwa tabiraba obubbi buno bwonna olina gamba esinga sosisindika China ate mu nsonyiwe zaakomyewo omusajja eyayitibwa Idi Amin yanambula oluguudo olwo olwekatwe awonga ku busaafi butambi owo abamu baafuna ettima ne bamusiiga ennyinzino ne batawuza yatunula butunuzi mugambo tusiwaati wansi n'atunulayo bwati nga kola saamukutte n'agamba muzimu nti feki
nenga amazo kulabe noteri mwala ne noteri mwala kola sagende dimugambu tusize namwebaza omuzungu bamuganda olaba akwebaziza ku kino kyokoze salamu geze omuzungu yasiba kino nagenda bugenze mu kirembe natunula kutunuzi payipo zibateka mungu ekyomunnyo nga payipo ebiri nkadde mbiri jimu ya sibachiro. Na yeku kwa President Museveni nunga amanti baku gambi olugudu olusinga ngo otambu de kumusi nyingi. Olusinge beyi mwansi yonadudu Uganda kati kukutekuliko tale yaka. Ani alimu yunura jangu mbulili. Gwini baku gambi anti ya tuwa rumbi chikumi ezo gula kasori. Tia gula nenesa unemu tamumanyi. Baku gambi bina ibintu biva mbo. So sigwe owanze. Fibyo tukoti inga, netubiraga abantu abamunga mumbi tubuziza. Ile kutabi imbu za kwanzi ya jami ya ngamati. Okusingo kudao, nuli imba. Yes, siri kapsirisi. Njayo, echintu nga buochimanyi, uochoge. Gweno ngamati, President Museveni. Wawuli desaba, abamita mwalizo, itawi ya government. Saba lirizo, itawi ya government. Chakuli detirioni, suka zini murosi. Bano babbi abatayina kisa, babbi abatalowooza, babbi abatayina ansa, kubanga tebayina buvu. Gwe n'ongamba nti ogenze kalamojja, obye buli kyabugagga ekiri ekalamojja. Naye abantu b'osanze kalamojja n'otabazimbira adda akayumba ak'oluuyi olumu bwekati, n'obaleka mu busisa n'engobanyazi. Naye mulangira, nze kyensaba okubuuza nti ekisooka buli muntu waali agamba bano babbi. Bw'osanga ali mu Minister of Finance agamba bananga mu yunuru asente zibula. Bw'osanga ali mu URA agamba bananga sente zibula mu ministry bweti. Ababbi be baani? Bannayuganda ababbi tubamanyi tugambe nti n'ogundi bwabanga member of parliament oba minister tetumuzza. Ani mama ogwanga? President Yoweri Kaguta Museveni. Tabira mama ogwanga. Oyo tata ogwanga. Mama ogwanga yajana tikataha Museveni. Pali ya minti ogwanga yabira mama. Ata mama yegwanga ngati mulandu mama yegwanga bajita mother parliament. Mother parliament. Oti mwogera kugamanya tena tikataha Museveni. Teri yo ka mno wana mu Uganda temusoma luzungu. Musoma lungereza. Omuganda gando lungereza lugezesa oluzungu buzunza. Omugeza gamba this is a phone ajikulaga. Ato mu America so azali wanga ino kogera luzungu ajogera mtajikutena ko. Ali tayita na phone. Ali nicho kero tachitegera. This is a lugezesa. Ona kugamye teno ye mother parliament kuba ye soka mu nsiona. Kalize bo chulia parliament ya Uganda kasita ya fa. Mwakanisi yabagambye banotonda districti na muisa sente otanda districti na muisa sente teziriwo byonna kasasiro ye natu kunya bunya ne banna Uganda no bubbi bona butekeddwa parliament ye busibiyo awenzi ja mulagira bwo musebe na ogambya atambula nga aha kati awenku wenzigira atambula nga nguzi ani asingo gabe nguzi mu Uganda simanyi yeye yasinga ne fulumya no kumaulire yabayise naba wa million west new west baso bulu kuisa wete kali nga abataka nga president ye nabo yandikoze mulangira onzikiriza situkengende aneda sebu toyina kuduka mu studio bino byetuogera bikolebwa misana atende mauli ne bifuluma mu papula zaabwe ne bagama nti yabayise bulomuna mu echi basa abakirizise bawagira cyo gikwatako nibagama nti ekyokujjawo ekisanja yabawadde sente natula ne mu parliament alabe abakutte sente nga tebamulonze biva mu bo mulangira ekibuzo lumira mawulire gaabwe genyini agamivizoni gabikubagana obubbi bwonna bonna bufu ekibuzo kyange kyekino bwe kibanga ffe abantu abalonda tukyasobola okulonda member of parliament akkiriza n'agenda ne bamanipulatinga mu parliament kati yacho chizibu chiba chani. Because member of parliament singa ba standing ku magulu gabwe. Ne bagamba kino tekibeera. For example njagala kuwa oli mu Buganda. Tunulire kitundu cha Buganda ba member of parliament bechironda. Tunulira ba Katolu bwama, tunulira ba Judith babirie, tunulira ba Nakatemba berere ba comedians.